Yes, PROJOURN Media tugamba gwe na josinzira okubanga te mwatu kumukutu kwali tugamba subscribinga onyigena akade tusobola okubanga te update zona ozifuna bolunji nyo ate olunaku olwalero nga bulijjo tutumira ku bantu baffe abali e Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Oman yona jemsinzira tubagamba moli big nyo mwe bali kubanga te kumukutu kwe muli nsonga za maulire atenga obutakulisa amawulire genkuletedde omulamuzi kyaddaaki mwatu eyagana obuwanguzi bwa Yoweri Tibwabulwa Museveni abizaalidde gavumenti ya Tibwabulwa olw'ensonga nti abazungu babiyingiddemu ebyokumugoba ku mulimu ate ensonga z'omukulu Segirinya Muhammadi n'omukulu Alan Sewanyana zikutte wansi ne waggulu omulamuzi yali ku musango gwabwe ate mwatu tebamanyi waje yadda ku PROJOURN Media na gamba commentinga endowooza yo tusobola kubanga te amawulire gano ogafuna bulungi nnyo obutakulisa ensonga y'omukulu Segirinya Muhammadi ate mwatu nayo ekyakutte wansi ne waggulu olunaku olw'eggulo babadde balina okulabikirako mu kkooti era abantu ab'enjawulo beeyiye ku kkooti basobole okubanga ate bawulira ensonga zino zitambula zitya naye ate ekyabeewunyisizza amawulire omulamuzi omu bwe yavuddeyo najja n'akabatema n'abagamba nti kituufu mulinze Segirinya Muhammadi ne Alan Sewanyana muwulire omusango gwabwe naye ate amawulire nze ge mbaleetedde ge mawulire ag'okuba nti omulamuzi eyali mu musango guno bamukyusa ate ne bamutwala mu region endala ekigambibwa nti mulina kubanga ate mugenda kubeera nga baba sayininga omulamuzi omulala agenda otuula mu guno omusango gwa Segirinya Muhammadi ne Alan Sewanyana olw'ensonga nti aguliko ye bamukyusa era kati mulina kufuna mulamuzi mulala agenda okubanga ate ajajinga omusango guno era ne bagamba nti kkooti tujongeddeyo oba tujiadijanize paka nga abiri omwezi guno ogwa September abantu bonna babadde mbusungu n'okunyikala olwekyo ekyagenze maaso balabira ddala ng'era nga bulijjo katemba mungi akyazannyibwa ku nsonga z'okuba nti ababiri bano babata mawulire gaffe amalala genkuleetedde olunaku olwaleero ge mawulire ag'omukulu amanyiddwa nga omukyalo ono fenna gwe tumanyi amanyiddwa nga Esther Kisakye omukyalo ono nga yeegulirira erinnya bwe yavaayo emabegaka Bobi Wine nga tuli mu kalulu bwe yavaayo n'akola Bobi Wine n'akola petition eraga nti Tibwabulwa akalulu kano yakakwatamu oba yakabba omukyalo ono y'omu ku baavaayo ne bagamba ensonga ya Bobi Wine entuufu yadde abantu bonna abaali batudde ku judicial system omwali omukulu Alphonse Owini Dolo bo baavaayo ne bakkiriza nti ebintu byonna ebiwandiiko bya Bobi Wine tebiina makulu yadde omukyalo ono ya standing ground ye n'agamba ekituufu kye kiri nti omukulu Tibwabulwa akalulu ako yakakwatamu era nakkiriza petition ya Bobi Wine okubanga ate yo egenda maaso bagezaako bingi omu frustratinga naye omukyalo ono yalemera ku mazima amatuufu era mu mbeera eyo omukyalo ono kigambibwa okuba nti yagobwa yagobwa bamugoba ku bajjaaji ate oluvannyuma lw'omugoba ku bajjaaji ne batandika n'omusala omusala gwe nga tebagumuwa yadde era mu mbeera eyo abakulu abazungu abamu abatwala akakiiko kano akakulira abalamuzi mwatu ate oba kayite the International Commission of Jurists ekigambo ekyo kizibu nnyo naye bakayita the International Commission of Jurists ko bavuddeyo ne bagamba nti omukyalo ono byonna ebikolwa ebyamukolebwako twabitegeera era tugezaako okubanga tufollowinga ensonga ye batunnyonnyole lwaki omukyalo ono bamugoba ku mulimu ate lwaki omusimbi gwe gwonna ogw'omusaala bagusala abakulu bano bagambye ensonga zino zaatandikira ddala mu 2021 mu presidential elections ezamukulu Kyagulanyi Ssentamu nga petitioninga kkooti eno olw'okuba nti yo nga yo yateekawo embeera ku Gen. Yoweri Tibwabulwa Museveni nti akalulu kano mwatu ate yeye yakawangula ate nga omukulu Bobi Wine ne baloya be balagira ddala akalulu kano tekali free and fair so abakulu bano abatwala ekitongole kino bo bavaayo ne bagamba nti
abalina okwetegereza beetagira ddala reports ez'enjawulo okuva eri gavumenti okubannyonnyola kiki kyennyini ekituufu bonga bo kye bagamba ekyaviirako omukyalo ono Esther Kisakye okuba nga bamugoba ku mulimu ate n'okuba nga basala emisaala gye. So yeyo update naye nga mu maasoawo nja kuba nkuwa details kyolina omanya likinga commentinga era subscribinga.